Well, muwala wa General Elly Tumwine omugenzi yataddeyo post eno nga wogiraba ng'agamba nti, "I miss my dad." Wabula abaana ku social media tebamuyisizza bulungi. Mu kifo ky'okumukubagiza, ono bamuyisizaamu eggaali. Tugenda laba ezimu ku comments ezateekeddwa ku mutimbagano wano. Nga bw'olaba, oyo bamuyita Mick agamba, "All along," n'aseka. Brown Williams n'agamba, "Kafeeko awulire bwe kiruma." Zandi Ian agamba, "We all do those sweet words like 'We shall kill you and also kill the bodies.' That's what we miss about his dedication to service his tribe." Ebigambo by'omukulu ono biraga nti bambi byalimu obukyayi, era yabiteekamu ebigambo geno byayogera omugenzi, ng'agamba naffe tumusubwa ebigambo bye birungi mwe yagambira nti tujja kubata tute n'emibiri gyammwe, era bino bituweereze eri tribe ye oba eggwanga lye. Okecho Josek agambye, "He first lost his one eye, then the Lord answered the cry of the orphans." Mawulire gano, abaana boogeza obusungu bungi ku social media. Ano Cathy Love Uganda omu bwati agamba, "Kasita omanyi gyali." Becky Danke agamba, ogamba ono, "The police has a right to shoot and kill wananchi. Ojja kiwulira, baby, guma." Isaac Mayanja agamba, "Kale, we had forgotten him. Bannange, titwali twamwerabira dda." Kabenge Yuda Jose agamba, "Ojja kiwulira. Police has a right to shoot and kill. Feel it mulo." Namugabi Nolin agamba, "Kozi yafa." Kin Baptista Ronson agamba, "Ekila nti omutemu." Kyakuwa Sumayi agamba, "RIP dad, tewumula mulembe muzeeyi." Munuulo Joseph agamba, "RIP Geno and take heart, sis." Ono agumiza omuwala. Okirol Patience agamba, "God comfort you." Morrison agamba, "Baali b'amaanyi ng'ensi batya." Mamba Muguya Gabunga agamba, "Mbadde ŋŋenda kwasama nenzijukira ekyasayiculi nempunira." Senfuka Ramsey Hamtunes agamba nti mujja kiwulira, baali b'amaanyi, baali bamanyi abaffe babasindika mu White House. Olwo n'aseka. Ali Kisitu agambye, "What?" Sharon Sarah, Lubega John Calvin agambye, "Ensi eno ogiraga munno ng'atagiraba." Natasha Wells agamba, "Talidda takogwe ku bantu be yatta." Oh, obusunga bungi. Nakawuya Hadi Hadija agamba, "Bambi." Bekaman Selector agamba, "Gasiya buluulu, envunyu zamulya dda." Denis Naikola aseka busesi. Kino nno kiraga ekifaananyi ekibi abavubuka kye bafunye oba obukyayi. Eggwanga terisobola kukula nga abavubuka baffe bali mu mbeera eraba abakulembeze baabwe ng'abalabe. So kino tukiwa abakulembeze baffe bonna, abakulembeze mu madiini, mu byobufuzi ne mu bitundu gye tuwangaalira, okugumya abavubuka n'okubawanga essuubi oba okubazzaamu amaanyi, kuba obusungu buno ekika kino bwebeera mu bavubuka abato, waawe sitekula na mirembe. Ibrahim agambye, "May he receive his canes in abundance," tireka afune kibooko ze mu bungi. Enoch Tidomu agambye, "He doesn't have a right to come back and yet he is to say that he has a right to kill," nti ono tagwana kudda kuba yagambanga nti alina obuyinza okutta. Taz Blaze agambye, "Many victims miss their parents killed by our dad," nti abantu bangi bafiiriddwa abazadde baabwe nga battibwa kitaawo ono gwokabira gwokungubagira. Lebega Drummakers agambye, "Ye yafaaki oyo? I don't remember. Did the police shoot and kill him?" Kyategeeza nti ono sijjukira bulungi, poliisi ye yamutta. Naye akyogedde mu ngeri ejereegereza. Mukungu Steven agambye, "Cause your dad was good to their dads." Oh, ono agamba nti mpozi taata we yali mulungi ku taata w'abalala. Kyategeeza nti taata b'abalala ayogera ku bantu be batta. Magezi Italy agambye baali bamanyi, baali bamanyi ng'ensi ebatya. Ani atalaba musituuni buli bba Thank you. bwe buti. Thank you. Magezi Italy agamba baali bamanyi ng'ensi ebatya. Ani atalaba misituuni buli wabwe buti nga ne Museveni mugenzi. Jamil Swale agamba they see it easy when it's next door, let it enter your house. Agamba nti bakiraba okiyita kyangu nga kiri wa mulirwana, naye kakibeere ku ggwe. Oqchex Etesot agamba sorry dear, keep heart, God loves you. Nti guma, Mukama akugumye. Maurice Jackson agamba mujja kiwulira. Ntege Po kansala agamba fa omusangiyo omwagale stupid. Oh, obusungu bubadde bungi. Mariam Sharafa agamba oh dear, sending you hugs, agumya. Moses Kabuye agamba gwomanyi sesifaayo. Happy Boy agamba obwana bwe oba naawe omwegattako n'aseka. Abrazak agamba we miss those who lost their lives COVID-2. Tusubwa n'abo abafiira obulamu bwabwe mu COVID. Ronnie Serio agamba gasiya. Well, kino kiraga ki eri omuntu asomye comment zino? Kano kabonero kabi nnyo. Abavubuka baffe abasinga okusoma okutypinga message zino bantu bali wansi wa myaka 40 paka wansi, myaka mito nnyo, bavubuka. Nsaba bannaaye bavubuka baffe, tubagumye, tutereeze ebyasobya kuba tukyalina chance, tutereeze ensi yaffe. Otherwise, thanks for watching and God bless you. Don't forget to subscribe, share, tuwe endowooza ku ki ky'olowooza ku ekyo. Obubaka obusinga bubadde bwa bukyayi, ate nga mu Uganda kize kibangawo buli muntu afa, naddala ng'abadde akolera gavumenti. Bannayuganda tebabadde na bigambo bye birungi, naddala eri abo ababadde nga tebali ku ludda lw'abantu. So kino kituufu okuba mu ttooki n'okwetereeza. Mukisa gukyaliwo, twetereeze bannange, twagale ensi yaffe Uganda, kuba Uganda tetuli mabega nnyo, tulina chance etereera. Mwebale nnyo okulaba bannayuganda, Katonda abatukuumire paka ate olunaku olunaddako. Temwerabira okusubscribinga, story tuba nazo buli kaseera. Bye bye.